Abekitongole ky'obwannakyewa Kikabubu Development Project baddukiridde abantu mu kitundu kya Kabubu mu Town Council ye Kasangati n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Mu biweereddwayo mubaddemu omuceere, sukaali, sabbuuni, ennyama wamu n'ebirala. Eno Kakagoda nga ye ssenkulu w'ekitongole kino ategeezezza nti bonga ekitongole babadde tebasobola kukiyimirira mbokka wabula ne bakwatagana n'ab'ekitongole kya Kitchen Trust okuva e Bungereza ne basalawo okudduukirira abantu. Them Christmas dinner where we are giving them meat, we are giving them rice, we can be giving them drinks, we are giving them cakes so that they can also enjoy Christmas this year. And we want to appreciate all our partners that we work with to ensure that we provide services to the people of this village, Kabubu. Mubaganyuddwa mu nteekateeka eno mulimu abakadde nga batubulidde nti ekitongole kino tekikoma ku kubawa ssekukkulu buli mwaka yokka wabula n'ebyobulamu batera okubajjanjaba ng'obujjanjabi buba bwa bwereere. Sukaali buli kimu n'eddagala ntutte. Nebaza muzungu wange ampeereza ebintu byange byonna. Mikwano gyaffe abali emitala w'amayanja abatuweereza ebintu buli mwaka ebya Krismasi n'ebintu ebirala. N'obujjanjabi bwe batuweereza byonna byonna tubwebaza nnyo. Ebaza Kabubu Development Project batuyambye ngaffe abakadde batukoledde ebintu bingi batujjanjaba nga tulwadde batuwa ebirabo ku Christmas ng'eno bw'ogiraba. Abakadde babadde basimbye lwa kasota okugenda okwefunira ku bya sava. Bano beebazizza ekitongole kino olw'okubadduukirira n'ettu. Okujjanjaba saala, mwebala okuweerera abaana, mwebala okutuwa ssekukkulu, mwebala okutuwa direkita waffe omulungi. So tetujja kwebaza Christmas yokka naye katwebaze omulimu omulungi abagabirizi b'obuyambi gwe bakoze okuva mu UK. I've received my gift today now. I'm very, very happy because I'm going to have a very nice Christmas. So I thank the group which has given me this very much.